basaba sajja na dalaba bali mulimo gwa taxi bakedde kwenyigira mu nteekateeka y'okugaba omusaayi yatandika ku bbalaza ya sabiiti eno egendereddwamu okutaasa obulamu bw'abantu. Enteekateeka eno ekoleddwa mu paaka ez'enjawulo eziri mu Kampala okuli paaka empya, paaka enkadde na tete ne Busega n'endala eziri wabweru w'ekibuga. Abavuzi ba taxi bategeezezza nti wakyaliwo obwetaavu bunene okusomesa bannaabwe ebirungi ebiri mu kugaba omusaayi kubanga be basinga okugwetaagana ddala mbiseera nga bafunye obubenje. Naye twagala okubira omulanga gavumenti yaffe wano nti ekintu kino kiruddewo. Omusaayi gwetaagisa buli lunaku, naye tevuddeeyo bantu bajja wansi eno okusomesa bantu. Abantu balina ebintu ebateebereza bingi nnyo kutya okugaba omusaayi. Tewali mutawaana, nze ngabye sirina kyempulidde nti kukuno kugenda, sirina kyempulira nti kumizibwa, ndi bulungi. Amyuka omwami wa Kabaka owookubiri ow'essaza Kyaddondo ow'ekitiibwa bakulu na limpaji akubiriza bannayuganda okwenyigira mu nteekateeka y'okugaba omusaayi kiyambeko mu kutaasa obulamu bw'abantu abagwetaaga mu malwaliro. Basaba ne bannyabo, bwe tugaba omusaayi tetuyinza kumanya ddife lwe tuligwetaaga. Tuyinza kumanya ddi lw'oligwa kabenje, tuyinza kumanya ddi oluusi oba kansa oba endwadde ez'enjawulo oba omukyala abeetaaga omusaayi oba mukyala wo oba omuntu omulala yenna oba muganda wo lwali gwetaaga. Kale nno tukole ebyekisa nga tetulina kusuubira nti ffe tulina okibikola ki obifunamu obutereevu. Naye tumanye nti buli muntu bw'oba nga togabanga okubale twatandika mmande, kozesa omukisa guno okole ki ogabe. Tekitegeeza nti takisi zokka ze zisaanidde okukola ki okugaba. Mu ngeri yemu n'abadventi okuva mu kanisa eziri wansi obulabirizi oba Central Buganda Conference bajjumbidde enteekateeka eno ng'akabonero ak'okuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja eyalagira abantu b'okugaba omusaayi bamalewo ekizibu ky'ebbula lya gwa malwaliro okwetooloola eggwanga. Nga ekkanisa eya Seventh Day Adventist Church tukkiririza mu kuwonya n'okutaasa obulamu wonna bwe kiba kyetaagisizza, nga tukkiriza nti Yesu Kristo bwe yali ng'aweereza ku nsi obuweereza bwe ebitundu 7 ku 10 bwali bwakuwonya. Olunaku olw'enkya enteekateeka eno egenda kukolebwa mu masinzizo ag'enjawulo omuli ekereziya, ekkanisa ya Uganda, abasodokisi n'abalokole mu ssaza ly'e Kyaddondo. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, Ageesigika. Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala, Bishop Paul Simwogerere afumiridde.